abantu ba Katonda Mukama feebazibwe twongera okwebaza Katonda tuwadde emikisa gyonna tukona ku olwaleero tubaniriza mu deliverance service olunaku olwaleero mikwano gyange ene St. Apollo Kive Bulaaya abayita ababiri ennaku z'omwezi 13 omwezi gw'okutaano omwaka gwa Mukama ffe 2020 nsinza Mukama olwawo okuba nti otulaba ne neebaza Mukama olw'abaweereza bannange bano muganange Lubega muganda manyinaaze wano Fiona bwe tuli mu buweerezi bw'akawungeezi akaleero abooluganda Mukama feebazibwe nze Reverend Nathan Mulondo akuweereza enkyene ya leero kwaniriza mu deliverance service y'olunaku lw'olwaleero mikwano gyange Mukama akyampadde okwolesebwa kwenkyalita gy'oli okuva mu njiri entukuvu Luka omutukuvu gye yawandiika okuva mu ssuula ya 24 ngenda kusoma okuva ku lunyiriri olwo olwa36 era kansome awo baali nga bakyayogera ebyo yennyini ayimirira wakati waabwe n'abagamba emirembe gibe mu mmwe naye ne beekanga ne batya ne balowooza balaba muzimu n'abakiza ti okuusabuusa kugira mulabe engalo zange n'ebigere byange nga nze nzuuno mwene munkwateko kubanga omuzimu tekulina nnyama n'amagumba nga bwe mulaba azibwe nabyo bwe yamala okwogera ekyo n'abalaga engalo ze n'ebigere bye abwe baali nga tebannaba kukkiriza olw'essanyu ne beewuunya n'abagamba nti mulina ekyokuliira wano ne bamuwa ekitundu ekyekyennyanja ekyokye n'akirira mu maaso gaabwe n'abagamba bino ebigambo bye n'abagamba nga nkyalina mmwe bwe kigwanira byonna okutuukirizibwa ebyawandiikibwa nze mu mateeka ga Musa ne mu bannabbi ne mu Zabbuli n'alyoka abikula amagezi gaabwe ne bategeera ebyawandiikibwa n'abagamba nti kino nti bwe kityo bwe kyawandiikibwa Kristo okubonyaabonyezebwa n'okuzuukira mu bafu ku lunaku olwokusatu abantu ba Katonda Mukama ffe yeebazibwe nkyaleta oluganda okwolesebwa okuva eri Katonda nkyali mu kitundu kyekimu Luka essuula ya 24 Mukama atumye okutegeeza oluganda bw'otegeera Yesu abikula amagezi n'otegeera ebyawandiikibwa abantu ba Mukama ffe yeebazibwe kyekyama ekyali wano abasajja bano okuzuukira okwa Mukama ffe Yesu abayigirizwa be n'abagoberezi kwabajja mu kisa eky'okutegeera n'okukkiriza era bangi balwawo okukkiriza bwe tusoma okuva ku 13 Kiriyopaasi ne munne bo baali babivuddemu nga bagenze n'Emawu saate era ne Peetero naye ne banne ne Filipo tebyali byangu bya kukkiriza Yesu n'awaayo omuwendo n'abalaga engalo ze n'abagamba mukwateko n'abagamba mumpe n'ekyennyanja ekyo kye mukirye mutegeere nga nze Kristo siri muzimu kubanga bo baali muzimu abaana ba Mukama kaffe yeebazibwe Mukama atumye okutegeeza mwana wa Katonda weetaaga otegeere Kristo weetaaga okkirize obuzibu obuliwo olugala challenge eri wano abakristaayo abasinga si bakkiriza bali awo batambula butambuzi nga abakkiriza beekwekamu bwekwesi lwa mbeera kubanga embeera emunyigiriza nakkiriza obulokozi kubanga embeera alina kyamiisinga nakkiriza Kristo alina byatanakwatako n'abeera awo neyeefuula omukkiriza kyekikulemeseza mwana wa Mukama okubikkula amagezi go otegeere ebyawandiikibwa era abantu bangi babuusabuusa ebyawandiikibwa bwe babisoma balabanga engero balabanga ebitaaliwo naye nkusabidde mwana wa Mukama akawungeezi ka leero obeere omukkiriza alali sizono abamu tuli seasonal believers akkiriza ez'ennyumba zibuze akkiriza omwami agaanye talabika akkiriza omwana agaanye akkiriza anoonya mulimu kwegamba akkiriza anoonya mukyala akkiriza anoonya mwana akkiriza anoonya visa akkiriza anoonya pasipooti akkiriza anoonya kyapa akkiriza alinya kulinnya nnyonyi naye abakkiriza Katonda abamuwatula ye mulokozi waabwe banywera mu kukkiriza emirembe n'emirembe abantu bwe batyo Katonda ono Yesu ayikula amagezi gaabwe ne bategeera ebyawandiikibwa kyenkusabira mwana wa Mukama wakati mu COVID-19 ne mu lockdown ezijja Katonda nga akubeddeko awo osome ebyawandiikibwa bitegeere njala kubuuze mukwano gwange budde ki bw'owaayo okulaba okusoma ebyawandiikibwa manyi abamu abandaba muwaayo obudde bungi n'olaba obuzannyo n'olaba TV n'obwesibako nnyo baddege wabuzannya n'olyoka obulaba paka TV weekusiibula naye emirundi emeka gy'owaayo n'osomya ebyawandiikibwa kubanga omuntu bw'asoma ebyawandiikibwa n'ategeera n'afuna okubikkirwa kwabyo kwe kunyweza n'afuuka
omukkiriza anywedde abooluganda Yesu yebazibwe Mukama atumye kutegeeze wakati mu COVID-19 ono ne mu lockdown zino oweeyo omuwendo okkirize Katonda alyoka abikkula amagezi go otegeere ebyama ebiri mu byawandiikibwa kakutegeeze mukwano gwange ebyawandiikibwa kitegeeza ki ebyawandiikibwa ye pulaani ya Katonda eri ensi abooluganda Mukama yebazibwe ebyawandiikibwa yenkola ya Mukama eri ensi Mukama akolera mu byawandiikibwa teri kigambo kiri ku nsi teri kigambo kyaliwo teri kigambo kiriwo olwaleero teri kigambo kiribaawo bayibuli kyetayogerako abooluganda Mukama atumye kutegeeza olwaleero obeere omukkiriza abikkule amagezi go osomye ebyawandiikibwa bwe tubeera mu kwanjula abasajja bano aboogezi bagande boogeza bayibuli nali sinagiyiga nga ndowooza obigambo yiye naye neebaza Mukama bwe yampa omwoyo okukkiriza neetegeera ebyawandiikibwa abasajja aboogezi abo babeera mu kwanjula basoma ebigambo bya bayibuli byennyini nolaba nga byapulayingira mu kwanjula abooluganda Yesu yebazibwe ekigambo kya Katonda ye pulaani ya Mukama eri ensi gyenkusabira owooluganda Mukama akubeere akubikkula amagezi otegere pulaani ya Mukama eri ensi pulaani ya Mukama eri obulamu bwo ekigambo kya Katonda yenkola ya Katonda eri ensi abooluganda Yesu yebazibwe bw'olusoma olubereberye essuula esooka nnyina 13 bayibuli egamba Mukama n'agamba wabeerewo ebbanga ne wabaawo ebbanga kubanga ekigambo kya Katonda bye kyayogera ne kitonda pulaani ya Mukama ekigambo kya Mukama y'endagaano ya Katonda eri ensi mikwano gyange bw'onaasoma ekigambo kya Katonda ogenda kuzula endagaano za Mukama gy'alina gy'oli mu linnya erya Yesu endagaano ya Katonda ekigambo kya Mukama kyekusaba osome Mukama akubikudde amagezi by'ebisuubizo bya Katonda eri ensi eri gwandaba olwaleero eri emirimu gyo eri amakaago eri ensi yonna n'eri ekkanisa ya Kristo abasajja bano ekyekibatawaanya nga tebannabikkula amagezi gaabwe kutegeera byawandiikibwa they are still spiritually blind mu nsi ey'omwoyo nga tebannabikkula amaaso gaabwe bakyali mu by'omubiri bajjukira Yesu gwe baatambula naye bajjukira Yesu gwe bali naye ekiro bajjukira Yesu gwe balaba ngattibwa ng'amaaso gaabwe ag'omwoyo gakyali masibe nkusabira mu linnya lya Yesu akabungeezi ka leero Mukama bikkula amaaso g'ag'omwoyo otegeere ebyawandiikibwa mu linnya lya Katonda omulamu olyoke ozuula enteekateeka ya Katonda gy'alina eri obulamu bwo nzikiriza eri abaana ba Mukama ababikkudde amagezi otegeere ebyawandiikibwa ne wakati mu COVID ono balina bye balengera era bwe tunamala COVID balina bye bagenda okukola ebinene mu linnya erya Yesu eriyo abagamba COVID ng'awedde tugenda kubonaabona teri mulimu teri misaala okutegeeza mukwano gwange ebyo si kyekikulu ekikulu ekiriwo Mukama akwinako enteekateeka abooluganda Yesu yebazibwe njogerako eri omwana wa Mukama alengera ng'enteekateeka ezaggwawo bayibuli egamba God has plans bw'oba oluganda bw'olina plan Mukama akwinako enteekateeka ngazi mikwano gyaye Mukama ffe yebazibwe nkwanjulira akawungeezi ka leero mwana wa Mukama tegeera Yesu beera omukkiriza atali sizono ne mu COVID-19 sigala ng'okkiriza bw'onaasoma ebyawandiikibwa ng'omukkiriza Mukama agenda kubikkula amagezi go ag'omwoyo n'ag'omubiri olabe okwolesebwa kwa Mukama gy'alina gy'oli mu linnya erya Yesu bino bayibuli byogerako bw'osoma okubikkulirwa essuula eno ey'olubereberye ekulaga bulungi omusajja ono Yokaana bwe yafuna okwolesebwa kwa Katonda eri ensi eri ebiribaawo kyekusabira akawungeezi ka leero omwana wa Mukama simanyi embeera gy'oyitamu simanyi embeera gy'oyitamu oluganda akawungeezi ka leero simanyi kweriikiriraako ne Mukama atumye okutegeeze kkiriza Katonda nga bw'oli nannyini byonna ayinza by'otayiinza bayibuli emwogerako bw'eggamba onokkirize ebitayinzika eri abantu biyinzika eriye oluganda gw'obakkiriza bayibuli emwogerako yentandikwa yekomerero bayibuli oluganda emwogerako tensi ye n'okujjula kwayo mukwano gwange kkiriza Yesu tobeera sizono biriiba kkiriza Yesu mu mbeera njogerako eri omulwadde kkiriza wadi oli mulwadde kkiriza wadi olina kyakulya mukwano gwe kubanga omutaba mulamu na mmere yokka naye na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda kirinakuwa obulamu mu linnya lya Yesu mukwano gwange just believe Mukama agenda kubikkula amagezi go ozuule ebyawandiikibwa ozuule ebyama bya Katonda
ozuule pulaani ya Mukama gy'alina eri obulamu bwo, ozuule enkola ya Katonda in the name of Jesus. Ogenda kuzuula endagaano ya Mukama gy'akulinako. Oyinza okuba olina omwami wo alowooza nti akulinako pulaani, mukwano gwange talina pulaani yakomeredde. Kyova olaba nti omwami ayinza okufa, omukyala n'asigalawo, omukyala n'afa, omwami n'asigalawo, omuzadde ne bafa, omwana n'asigalawo. Eryo ne bamulekwa, Mukama balabirira, kubanga pulaani zaabwe teziri mu bamaama, teziri mu bataata, ziri eri Katonda. Nze agenda mukwano gwange I'm a typical fan. Salaba ku daddy wange yafa njavula, yali musajja mugagga nnyo, mpulya buulizi mboozi, naye mu bwavu bwe twakuliramu mu kyalo gye twayina maama ebukunja olw'okuba endagaano ya Mukama yali nti nina okubeera omwawule. Kye nafuuka kiki n'abooluganda, kutegeeza oluganda si biriwo, naye gye kutegeeza mukwano gwange enteekateeka ya Mukama gy'oli gye kutegeeza olwaleero. Yesu yeebasibwe. Nkusabira oluganda, nkusabidde obeere omukkiriza. Mukama leero abikule amaaso go ag'omwoyo, otegeere pulaani ya Mukama, otegeere enkola za Katonda, otegeere endagaano ya Mukama, otegeere ebisuubizo bya Mukama ebikwekebbwa mu byawandiikibwa. Ko nategeere mukwano gwange awulira ebigambo by'Essembalo nga maliriza. Bwe yategeeza abasajja bano abagamba bw'ati, lwaki yabikkula amagezi gaabwe? Luka 2:4 onyola namu 8 agambye bw'ati, mwe bajulirwa beebi ekyabibikkuza amagezi gaabwe babeere abajulirwa. Haleluya. Njogerako eri omwana wa Mukama eyesinga okubeera omujulirwa ne covid ng'awedde, agambe naye ekyamazima omukono gwa Mukama tegwayimpawala ne mu covid-19 mu linnya erya Yesu. Mukwano gwange nkulangirako okubeera omujulirwa nga tuvudde mu lockdown eno mu linnya erya Yesu. Obeere omujulirwa w'amakaago, olw'abaana bo, olw'obulamu bwo, ogenda kubeera mujulirwa. Nganze bwe ngenda okubeera omujulirwa nawe nkikusabidde mu linnya erya Yesu. Sabidde gwe omulwadde n'alayira ssuubi, ogenda kubeera mujulirwa. Soma ekigambo kya Katonda. It has all what God has for you. Njala kusaba naye mukwano gwange, katusabe. Katonda ow'ekisa Mukama akwebaza, Mukama olw'abaana bo bowadde omukisa okuwulira ebigambo bino. Mukama akawungeezi ka leero, Mukama ng'embawonga gy'oli, nsabidde omukazi n'omusajja n'omukazi oyo, Mukama mubeere abeere omukkiriza wakati mu mbeera gy'ayitamu. Mukama olyoke omwolese enteekateeka ze eri obulamu bwe. Mukama olyoke omwolese Mukama endagaano ze eri obulamu bwe. Yolesa Mukama abaana bo enkola ze eri obulamu bwabwe. Yolesa Mukama wange ebisuubizo byo eri abaana bo. Ogambye nti ekyakubeera okubikkula amagezi g'abasajja bano baleke babeere abajulirwa. Nkusabira mwana wa Mukama, Mukama akuwe ekisobeera omujulirwa mu linnya erya Yesu. Covid ng'awedde okwate ku bigambo eby'amaanyi, amaaso go galabe ku birooto byo mu linnya erya Yesu, kubanga Mukama bikkudde amagezi go, otegedde enteekateeka ya Katonda. Nsabe nga zitala nneebaza Kitabu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Oluganda kusabira omukisa ogwa Kitaffe n'Omwana n'Omutukuvu gubeere ku ggwe omwana wa Mukama. Mukama bikkule amagezi go, otegeere ebyawe byakano ebirimu byawandiikibwa, olyoke omujulire mu mbeera eno n'embeera eno ng'eweddewo. Omukisa gubeere ku mmwe, gubeere ku balwadde gubajjanjabe, gubeere ku atalina ssuubi gubagabirire, abeetaaga gubaliise, gutuyise mu covid nga tuli bajulirwa. Ffe ffenna ne bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina.